nti omuzungu yaleeta ebirungi n'ebibi. Abantu ekibagaana okumanya Bayibuli balina amannya balowooza nti amannya ganaabayisaawo. People have Christian names era bali comfortable nti amannya gaabwe makristaayo ne Mukama bamanyi, so nga ate amannya ago si makristaayo, mannya g'abazungu ge baatusibako. Era tewaliwo nsonga lwaki omuntu tabeera bya Ruhanga. Njagala kunoonya amannya abiri. Njagala kunoonya amannya abiri nga sirumbye bano abantu abakola erinnya abakoledde amannya gaabwe nga gali abiri ng'oweebuuza nti ye wa ddiini ki? Bujjingo Munyanziza. Bujjingo Munyanziza. Gombi ago eri mulisa gombi gasaboninga nga galeese Katonda. Twagala amannya gaffe. Yes. Baatuwa amannya gaabwe nga tegayina nakakwate n'akamu na Katonda. Baatuwa amannya gaabwe. Waliwo ge bajja nga bagaborrowinze okuva mu Bayibuli. Waliwo ge baborrowinga okuva mu Bayibuli. Naye kati kyalisi mu Bayibuli ali luddawo. Aloysious ali luddawo mu Bayibuli. Susan Mwali. Oli omukazi eyawangayo ebintu eyavaako dayimoni omusanvu. Nti Bayibuli emboozi gye nsinga okuba nayo. But abantu baakwata Christian names olina Kristo. Naye ekituufu alina Kristo talina linnya, alina Kristo alina message.